boy. Halo. Nze yana tulira era kyovamba kunganya ne mbateeka wano. Ngambi ajja. Ensonga y'amaanyi. Agenda kusoma butabu. Agatulekera ddaame. Anatugambira mu kwana. Oyo muzeeyi ayinza okuwa eddaame oyo. Zinunula mu kikonyo. Ajalugenda mu kwana sirimu yajja. Ebyageno tegali sirimu yajjira baani. Analuma byennyanja. Era inaluma ffe baani. W'abantu. Nze ekintu ekiŋŋaana okukwana. Ekiriyo. Nze Mukunganye muti. Jaja. Kale ku ntebe ya muzeeyi. Ku ntebe yange obwongo. Aye namugambye dda. Jaja. Mbadde nakusikidde dda. Kusikira nnyoko kalya nnyoko kusikira. Jaja ndota wesa ngoli mukamo. Anti nze ate omuntu akola ebintu ebiragundi nze ate mutabu. Ale jajja Nandi kyo kukuba. atwogezaako bwogeza. Nabo ogugato gwe nagula nga gunyirira. muzeeyi walemera muwalagi. Omanyi nazzi kuno. Engato zino gy'olaba bw'ojooza ennyo bw'ojooza kigireetera okuyulika. Kaakane nanga tubivuddeko omulamu omukulu ogwabayisizza. Ekika kyammwe mukimanyi? Kimanyi bulungi. Mweddira ki? Tuli ba mutima. Mumanyi otambula ng'Omuganda, mumanyi okulanya, omutima alanya atya? Ebyo twabisoma jjajja ebyo tubimanyi. Ebyo ebibonoonayonoona ebyo mujja genda musange bannyoka eyo ate mubakwane. Musange bagundi bammwe mubakwane. Ti muna wano tewali amanyi tambula nga Muganda. Ebyo ebibonoonayonoona ebyo timwe bagamba nti nno mulimu muva mu kasolya ati. Jjajja. Akasolya ka mwamba. Tukubuzeemu. Ndowooza byo bye nabagambye mwena mulyawo mufutubbala bufutubbazi n'otunuulira engolobojjo zino.